mbagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Munnange, tugendeko saidize eyo Sempagala zone. Bisangibwa eyo, oba kisangibwa eyo ntinda. Zabadde ssaawa nnya n'ekitundu ez'ekiro ku nnaku olw'okubiri. Ne wabeerawo abaami abageze maaso n'okubeera nga bakwatibwa. Abamu ku bakwatiddwa kuliko Onganyi Sukula, ononono nga mutuuze we yeeka mwacha myaka 19. Ne kubeerako n'omulala amanyikiddwa nga Kirumira Derek ono wa myaka 23. Kirumira Derek amunnange mugenda maaso n'okubeera nga bamukwata ne bamwaza bamusanze ne Jambia nga mpya. Ononono abeera saddizeeyo Kiyemba mu division ey'Makindye. Ono yagenze maaso n'okubeera nga yeewozaako ng'agamba waliwo yagenze maaso n'okubeera nga abapangisa era n'abagamba mugende maaso n'okubeera nga mutta omusajja ansigulira omukyala. Okategeera kitegeeza adde basasule. Kati bamusokodde mu mpale ye ne bajjamu ejambiya nga mpya munnange wakati mu bantu okwagala okubakolako. Bano bayagadde okutwalira amateeka mu ngalo babakube babatte olw'ensonga nabo ekikolwa kye badde bagezaako okukola tekyabadde kya buntu bulamu. Kati babadde ku piki babaddeko abasajja basatu oba bavubuka basatu. Kati mu kubeerako bwe batyo poliisi yabadde egenda maaso n'okubeera ng'erawuna bano we bakitegedde nti ebaguddemu basobodde okubeera nga badduka. Mu kudduka munnange omu yagenze maaso n'okubeera nga apiri mpya ate bano abalala ne bagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa. Mu kwatibwa babakwatidde awo okuliraana ekkanisa eya Bed Bwanika munnange era nga piki gye babaddeko nga badduka yabadde UFX 639Y nga batuddeko abantu basatu okitegedde. So bakwatiddwa naye kyalese abatuuze beeye ntinda nga bali mu kutya bali mu kweraliikirira era poliisi nagenda maaso n'okubeera ng'etegeeza nti bagenda kunoonyereza abalala abataddeko kakukola tondeka nnyuma n'abadde oba n'ababadde emabega w'omupango guneeno. Kati bwe tugendako wali eri enammeere munnange eno waliyo omuvubuka abadde abeerayo eyo nga ye Ali Nsubuga myaka 35 era nga abadde akolera awo mu katale akeekalwerwe mu Lufula. Kati ono wamu ne munno omulala nga ye Richard Wandera ye ng'abeera awo Kawempe Tula bakola mu Lufula. Olunaku lwakya ne basalawo okugenda maaso n'okubeera nga balinnya bbaasi. Lunaku munnange mu kulinnya bbaasi yali lwakuna luli eri olw'ekka eri eyaggwa. Mu kulinnya bbaasi ne basalawo okugenda eyo mu disitulikiti ey'entungamo mu katale aka lwa oba lw'entoobo okusuubula embuzi. Bano baali bagenze n'obukadde 8 n'ebirala. Kati bagamba nti nno ekibinja ky'ababbi bagenda maaso n'okubeera nga babasalako. Mu kubasalako we bati munnange kwe kubanyagululako ensimbi ze baali balina kossa n'okutwala amasimu gaabwe. Babatematema era munnaabwe munnange yagenda maaso n'okubeera nga alumizibwa bamutematema ekibegabega ku mutwe n'ewalala era bamuddusa ku ddwaliro okugenda maaso n'okubeera nga afuna obujjanjabi. Kale nabo tebamanyi kino kyajja kitya babadde nga basuubula ebisolo ebyo ne babireeta awo ku bbukya ekaleerwe nga ewali Lufula bagenda maaso n'okuba nga basalira ebisolo bino. Kyannaku nnyo kyannaku ddala nti Capital bageze maaso n'okubeera nga bamubabbako. Babbye Richard Wandera kw'ossa ne Ronald Meme. Munnange kibi nnyo kibi ddala newankubadde nti eky'omukisa omulungi tekwabaddeko yattiddwa newankubadde bavuddewo n'ebisago eby'amaanyi. Kale bagamba nti we babattidde kijja na mpindi newabadde apoliisi era nti abavubuka bagenze maaso n'okubeera nga babalumbagana. Mu kudduka badduse ne bayita ku kikubo ate wali poliisi era mu kweripootinga ku poliisi yo poliisi nebagamba munnange ffe tetubamanyi era ssaawa zinene okunoonyereza kukyagendera ddala maaso. Nzisigawa mu Rishiti.